Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakitiibwa Allah, tumwebaza era nga tumutendereza n'amatendo agasinga okuba nga majjuvu. Tumusaba Allah tabaraka wa taala asokusaasa n'ebyengera ku mbaka Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Tolekedde small meme. Agamba Sheikh nti in the Holy Quran, small meme is sometimes found printed on top of a letter Nun. Bw'obikola Quran ojja sanga meme akatono nga kawandiikiddwa waggulu w'ennyukuta eya Nun. Bearing jazim, Nun eriko sukuuni. Nagamba nti when its following letter is ba, ng'ennyukuta eddirira eyitibwa ba okwekyo. So in this case, meme is pronounced instead of Nun. Bw'osanga scenario bwetyo, Nuuni babeera bagisazizaamu oba babeera bagikyusiza neefuuka meme. Nkuddiramu n'ebyo twabisoma dda mu club nga tusoma ki amateeka nti ojja sanga Nuuni in some cases oba osanga etanwin nga ekyusibwa oba ekyusiddwa Oluganda. Kati nga wano bakulaga nti eno Nun eya sukun bagiwandiseeko ka small meme lwebaka nti kano bakawandika wano ne kabira waggulu wa Nuuni eno wano exactly waggulu, oba ne bagikola kati for example nga tanwini bwete nga akamu kakyusiddwa ne kafuulibwa ka small meme. Okitegedde mu Quran era ojja kukiraba nga akamu bakoze ki, bakakyusa ddi nga mu maaso waliyo baa'u wokka bwe kakyusibwa, bakakyusa nga mu maaso waliyo baa'u. Okitegedde, oba Nuuni sakira bakasa waggulu nga mu maaso waliyo baa'u. Twagamba nti bwe tusiŋŋana ekintu bwe kityo bakiyita kukyusa. Ntegereka okukyusa ekintu n'okikyusa ala wajihihi, n'okikyusa okuva nga bwe kirina okubeera ne kifuuka ekirala. Okitegedde, kyetwagamba nga tusoma club kalbu Nuuni sakinatu au tanwin miman, okukyusa Nuuni ya sukun oba tanwin neefuuka ki meme. Idha jaa na ba'dahu harufu alba, bwe wajja oluvannyuma lwakyo ne wajja ennyukuta yaki eya baa'u. Kati nga wano tugamba nti sosiyan, tosoma Nun wabula osoma meme because maaso waliyo baa'u, nogamba nti yambu'an. Okitegedde, yambu'an era bakikuwa wansi wano osoma meme yambu'an. Okitegedde, singa osiŋŋana kino nga kiri bwe kiti mu kusembayo toyolesa wano wabula ofulawo ki maddu, noga nti yambu'a at the end of a word, just an example. Kitegedde, tuze wano nafsim bima juka twage nti akamu kakwaki kakyuka ne kava mu tanwin ne kafuuka ka meme, ka small meme ne kabeera nafsimbi. Okiraba wano nafsimbima khabiran basira, khabiran basira. Tukyusa kana kamu waggulu era bono singa ekigambo bwe kiti
kano kasimo mimbo genda kasanga hano ku tanwini nga gye bakyusiza okitegedde mu maaso kasita wabayo ki wabayo ba unuga nti khabiran basira okitegedde ndowooza raji'un ba'id raji'un ba'id raji'un ba'id okiraba nti kati eno tanwini bagikyusa nefuka mim kana kawaggulu nekafaka mim okitegedde subhanakallahu fikum jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir tolekedde wuqufu okuyimirira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.